Okuziikula ebisigalira by'omugenzi Moses Lubega okugenda maaso e Kirekabulenga kuyingidde olunaku olw'okubiri nga leero baliko obuveera bubiri obuzuuliddwa nga bulimu amagumba ageefaananyiriza ag'omwana omuto n'akakumbi. Kino kiddiridde omwana Moses Matovu agambibwa okuloosebwa kitaawe ng'ali wamu ne ssengaawe okulagira ab'enganda abalala okutema akabira awabadde enkonga ey'omuti gw'ejjirikiti we bazudde ebintu ebyo waggulu ebisangiddwa mu faamu y'omugagga Angelo Kasirye. Banjiba webati, webati. Dambuza, ambuza, ambuza. Ekyewuunyisa, Matovu ategeezezza nti amagumba agaggiddwayo sigeego omugenzi. Ayongeddeko nti omugenzi baamusimbako eddagala eribuzaabuza ekifo ekituufu we yaziikibwa. Yatuteekako bingi. Ambuza. Ambuza! Babadde bakyali awo, omu ku b'enganda n'avaawo n'agenda awantu n'atandika okukaaba nga bw'alumiriza nti baamuziika mu kifo kyennyini we basima. Taata wangalyo! Naye bamusimyeko! Amaziga ne genkwata! Puliida w'omugagga Kasirye ayitibwa Moses Kimuli ategeezezza nti beetegefu okukkiriza ebinaava mu kunoonyereza nga ne Kasirye mwetegefu okusisinkana poliisi bw'eba emwetaaga. Essaawa yonna mweteefuteefu kulabika. Buli omu aba ayagala amazima. Omusasi waffe waaviiriddewo ng'okusima kukyagenda mu maaso. Olunaku lw'eggulo poliisi ng'ekulembeddwamu DPC we Wakiso Francis Manana n'omusawo waayo Moses Byaluhanga batunse ne Brigade ya Kasirye Gwanga ng'agamba nti babadde baagala kubba ttaka lya muganda we Kasirye. Musime omulambo tugulabe. Aga Katonda. Twetukuba byasi. Waliyo wewe. You used to bury them anyway. Now dig one there. Ekyewuunyisa, poliisi yazudde amagumba g'omufuna akawanga. Setimba Joseph yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.